tosubwa ku Ugandan lifestyle. Racho omwami ono yeegaana olubuto lwa mukazi we. Kyoya tudde wano kye kiro ekituufu kati bamukasa okukyogera. Naye ate ekyajja akyogera nti sulwate n'amaana akkiriza nti tolaba nti ayagala byanfuna. Aika ayina byabala kati nalaba nze naggwamu. Tolaba. Nze ndikubayaye nze ndaba. N'omuyaye. Nonno akusigula takuwasa. Kati ono amwefuulidde. Nze ekyo kyesazeewo. Byagaana. Tosaba kulekera wadde omukazi wadde omutwalo gwa ssente nusu kasanvu kanaana kakoleki. Tokiraba. Ondekera za birungo. Ayagala nkulekera emitwalo kumi onoozira lunaku lumu. Oba oyagala. Birungo ki ebya kanaana nnyo? Ye, birungo kati ennaku zino we twalo nusu kanaana. Birungo. Nusu kanaana mbu birungo. Owulira okwonoona ssente. Naye ngoleka kanaana. Mulekera omugumu ekitundu ebiri. Yao za kanana kuba waliwa abantu afa kuogera kolachi kusinga okitegeera sajja mwavu akuba tomumanyi byonna ku mukuto gwa Ugandan lifestyle nakulwa mukaga saa 12 ezo regulo nange sigwa mulishite.